tebayingira mu nju z'abagagga na ngatto. Era de ssebo. Etuli ssebo, olyotya ssebo? Nsanyusa okusanga ssebo. Kaali. Taata, nina ekizibu ekindeese. Kizibu ki? N'okutuuna. Tukabira mpolo ojja kwasa tayirozi zange. Kakati ssebo? Ndakoli. Alo? Kaali mugyera. Kakati obukadde obwo 1200 obumpeera omwana oyo abuleete. Kaali. Kakati ssebo? Yes sir. Ekizibu ekibadde kindeese. Nafiiriddwa ssebo. Wafiiriddwa? Nafiiriddwa omwana. Ndakoli. Yebo kama wangu. Kakati kalina nsituddewo nnya omwaka guno. Abo abaana bawese bintu ensawo 5 n'ebitayimbwa 2. Yes ssebo. Kakati buludoza yange nayo ogiwa omwana awo. Agira agivuga enkole. Kakati ssebo? Yes ssebo. Mbadde nafiiriddwa. Linda. Wange ssebo. Taata, nafiiriddwa omwana wange. Naye mbadde nkusaba ompoleyo 5,000 nsobole okujja omulambo mu ddwaliro nteeketeeka okuziika omwana wange. Wangi bebi wange. Emmotoka yonna giguze 8,000,000. Jangu oginone. Wangi ssebo. Kati ssebo, nga bwe nkubuulidde, nafiiriddwa omwana wange. Komaawo. Wafiiriddwa omwana. Nze mbadde ngamba obudde bwe wamaze wano ng'ogy'okunsaba ssente. Wandigenze ndowooza ewa taata wo tolina bakuzaala. Taata, mbalina naye essuubi libadde mu ggwe. Wama onammalira budde mufulumye. Todduga data yonzi. Genda. Balina sente naye kati nga batega ngalo. Kate bamanyize zakwata n'olunaku lwezaabula nga tamanyi. Erabiraawo nga ziweddewo natandika ate okusabiriza. Mu maaso ga Katonda bwe weegulumiza ataakukankanya. Kyekusaba Oluganda leka kweyisa bubi olw'okuba obugagga. Ebintu by'ensi eno mpewo Mukama bwe yabigera mu nsi. Enfuna gy'obifunamu yengenda gyebitera okugenda. Tomuduulira muleke naye ajja kukola afuna ensimbi. Mbanyumizo w'omukwano yalina ensimbi nyingi. Amamotoka nga gali awo buli ekimu kyayagala kyakola. Neeyisa bubi mu bantu nga neewuwe akyamayo nnyani. Laba ekiseera kyatuuka sente ne zimudduka baaba. Kyekusaba Oluganda leka kweyisa bubi olw'okuba obugagga. Ebintu by'ensi eno mpewo Mukama bwe yabigera mu nsi. Enfuna gy'obifunamu yengenda gyebitera okugenda. Tomuduulira muleke naye ajja kukola afuna ensimbi.
zigemba wa omwavu nyikiro kolenyo nomuganga nawereka kudura kubanga yese temugenyi tulabe banji beziweteko nadamu mabalo kunyomwenge negumufula na lujuju anomutwa muyita kamuyita mulalu chekusaba oluganda leka kweisa mubi olokubobukaga ebintu byense nompewo mukama bwe yabikera munsi enfuna gyobifunamu engenda gyebitera okugenda twamudulira muleke naye ajja kukola afuna ensimbi kyekusaba oluganda leka kweyisa bubi olw'okuba obukaka ebintu byense nompewo mukama bwe yabikera munsi enfuna gyobifunamu engenda gyebitera okugenda twamudulira muleke naye ajja kukola afuna ensimbi